emirimu gino n'okwetegereza embeera. In addition, tugeza okulambuza saidi mwalabiko saidi emu eri gye badde basima katuli ku saidi eyokubiri saidi eno yekitetika gye bagamba abantu gye ba eno ena nabatugambya ena nabyolengedde okuvaali ku lusozi wano wonaona nawe abumbulukuse era teze belivu nti waliwo olengera ennyumba ziri nti waliwo olengera ekitaka kiri kyonna kyonna basima awo naona waliwo amayumba g'abantu n'ebisolo ebiriwo era creators n'okusakusibwa gye mpulidde gweda zirimu kubanga zitereezaawo zifune ground flow ekaluba obulungi bwe zimala okufuna ground flow bagende nga basima mpola mpaka eri kubanga ekituufu kinti okusakusibwa ogedde awo naona ennyumba zaabikiddwa kiba kitegeeza omulimu ogukyalabiddwako gukyali mutono nnyo ogwakakolebwa mutono nnyo nnyo nga bw'okiwulira era nga bagenda kwongera basime bano bali mu kutereeza tebalina mu kusima awo bali mu kutereeza greda zikke wali wansi zitandika okusena nga ziiwe eno so that basobola okuba nga bafuna engeri gye batuuka mpaka eri eryali abantu eno saidi yanyumiddeko saidi emu waliwo saidi endala yeeri gye twasookera eroli ku saidi ekitetika kino ekisasiro kyabika ebyalo nga bina okuli lusanja okuli kitetika ab'omu kiteezi n'awala era abantu bonna bemulengera bayimiddewano bunalu maja neyetegereza okulaba embeera nga bweri so bwetegeeza buno obukyafu obuli wano mazzi meereere amakyafu ddala era osaasira abantu abadde bawangaddya munonoga badde bawangaliro batya n'ekigo kyona kyensobola okulabayo nti this is an economic area amafactory gali gonagona golengera recycling plants eri abantu ng'omutwalo omulamba n'okusobamu bawangalwa kisasiro kino kyobula abasinga gavumenti badde ngebagamba mugende muveewo tugenda bisese tulala naye nga tebakkiriza which means that very many people have been earning from this so okugwa kw'ekisasiro kino kufiiriza bangi ng'ovudde ku baafudde ebyenfuna bingi nnyo ebigenda okusaanawo katusembere mukono kanono tweregereza okulaba embeera nga bweri so paka wali bali mukunoonya fulo ya wansi wali ground fulo gyolengera eri ewakaluba bwamala okugifuna then bagende nga baziikuula baziikuula esuubira okufuna abantu abala mu lulya gwayo kubanga obala ennaku okuva ku lwomukaaga ku sande ku manda eggulu ennaku ssatu niwe oba olina bulamu kikaki oba wafadda oba okitegedde bulungi nnyo so awe tuli kati tunoonya bunoonya mirambo gyabo abafiiriddemu tukize tugaane buli aba tamanyi kisasiro kyo kitegeeza abamu badde babuuza ebisasiro byayise bitya bwe wetegereza eyo ground wansi kati kamera bwetambula ng'erinnya bwe tigedda waggulu olaba lusozi ero sitaka ero lyolengera olusozi awo olina akasasiro baamuyiwa najjula mpaka eri waggulu okitegedde so akasozi ka kisasiro kiramba kitegeeza tewali obugumu buliwo so embeera bwezisa okutabuka ebisoto nebyongera okubeera ebingi ennyo bagenze okumaliza nga bayise zino gulede zino ziri M23456 zetwakalabako naye nga bwezigattagattamu ziri gureda 16 zina zingi okumanya eggulo so batunde saidi yeeno katetuli omulambo ogugibwayo gwe gubalibwa naye buli muntu alinze okulaba kati yentegeddekera sitiiro emirambo tebakyagiwa bantu kubanga tukyasobola kwawula ani abaddaani gavumenti eri mukukola kati kubakwata kubaweereza mu malwaliro kukola postmortem abamu n'otuuka obakolako dna okumanya so bwe bitwe biri kati ngenda kutwalako eri wansi olengera amazzi floods ennyingi oba amataba mangi agavudde ne waggulu gona gona amazzi gye gagenze olaba abantu bafina ddala olusasaseeko ne gavumenti omuntu azimba mu kisenyi tugenda mulaba amazzi agakubye eri katuserengete abantu baffe kino kyolengera kitambula wano wansi tusaze tuserengeteko eno saidi mu kisenyi ddala gano amazzi ge mulaba amazzi gano gano amazzi ga nkuba gano gano amazzi amakamule agava mu kisasiro ekiri eri waggulu so just imagine obukyafu obuli wano n'endwadde egenda okutuuka wano gye bujja katuserengetemuko tusobe tulabe abantu bano abadde bakolera emirimu gyabwe n'ekyankalanyi bakyankalanyizaamu ekitoogo emirimu kyagibali gikolebwayo bitya ebifudde
Subscribe to the channel and subscribe to the channel. Subscribe exclusive stories. So, if you want to know what you want to do, you can see the name of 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 the name recycling plant. So, ya good day, maybe send her. Go to get a five design of zooming in a call. If I give you a session of the atomic day, maybe even a necessary of the atomic day. Kakati says that damage is challenging in your coach. I don't know about the devil car. Naye, a video going to call on the car. If you're tobala, and I effect this situation, take Nakomeda or the other car. Effect this situation again, Akutambla. Aftermaths. So, I'm going to go to the house. You can read my camera. We're reading your memory of the store. You're going to get the guitar. I'm going to go to the house. And I believe the government has the capacity. They're going to go to the house. So, I'm going to go to the house. So, I'm going to go to the government. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Bodi yaludume ya ngakaka sagamanti bakira ni bakanya wanisha silo chiveo imi ya kanga msafe mabika agabagula netaka edundu na ye bale mweku kanya ngabu kubanga walu wabari ya musedi na abafunamu obo chitakida abu nzinyo kati abafunamu chitufu chitayoke na chitufu bodiano olaba recycling plants abantu obuntu aba abakulu obukozi bana balejereja we bali kitegeza there is a process of money exchanging in hands sichi bi abantu bafokola naye mumbera je bakolera mu risks ziliwa jenengera basikera bikaye mu kugwedazi ezimu kuzyasirani deyo kiro kwata sibo rasi. Thank you.
Vous avez un peu de temps.